Muriku Ugandan lifestyle. Amani yanze segawa muri shidi. Mwabare kuwe kumira kumukutu guno, yonaje msinzili okubanga mugoberera. Ziro musamuzide mchenda mukaga nkaga munana tana mubidi. Radde wa ulcers, omugejo, pressure sukari, itakwe namba, jakwe langufune dagali ya abo, osobole okubanga otetele darabulo njinyo. Katika hakati, nonno, omchale yakwata akatambi kabaana nga bakola ebikolwa ebyesittaza onoonono basobodde okubanga bamuyimbula. Tuzze nga tugoberera emboozi eno ey'omusomesa eyakwata akatambi ako era nga nagamba nti kuba n'abasomesa abaali abasatu kwaliko Juliet Nantongo ne kubeerako Teddy kosa ne Madam Cook. Kati omuntu yakwata akatambi ako ye yali Nantongo Juliet. Onono no basobodde okubanga bamusimba mu maaso g'omulamuzi era na yeegaana emisango egyamuguddwako. Ono basobodde okubanga bamweyimirira abamweyimiridde babagambye obukadde 10 ezitali za buliwo. Ate ye ng'alina okusasula akakadde kamu. Bamutedde kakalu ka kkooti kakadde kamu ensimbi eza Uganda. Ewa bwe batyo ne bamuyimbula. Kitegeeza kati alya butaala ali wabweru omusango gujja genda maaso n'okubanga guwulirizibwa era nga bawoza okusinziira ku nnaku ze bamugambye okubanga addayo mu kkooti. Kati emboozi eyo yasaasaana ku social media. Abantu ne bafunamu okwennyamira. Abantu ne banyiga olw'ekikolwa omusomesa kye yagenda maaso n'okubanga akola eri abaana. Kati omukyalo oyo Nantongo Juliet naye nno muzadde oyinza okugamba owaayo osanga teyali muzadde naye muzadde bwatyo yasobodde okubanga asimatuka ekkomera naye waana abatogoberedde mateeka ga kkooti n'obukakkulizo bwamuteereddwako. Yandimalirizanga era aliyingidde. Okutera kakalu ka kkooti kitegeeza nti nno oba tolina musango. Nedda baba bakweyimiridde ng'osobola okwoza ng'ova ebweru. Naye teera bwe kukusinga oba oyingira akaguli. Kubanga ono yagenda maaso n'okubanga asaasaanya kano akatambi naye nga tafunye lukusa kuva eri bazadde. Naye ebiseera ebisinga emisango ogibanga gikyali mu kkooti tuba tugireka bannamateeka basobole okubanga bagikwasaganya obanga bataputa amateeka baveemu n'ekiramu. Kati tujja ziyingiramu nnyo ezi ensonga. Naye nabadde ndi wano okuva we nakola eyo emboozi abantu bangi nnyo bankubira amasimu ne bambulira ku nsonga eyo era buli omu n'ampa endowooza ye ku nsonga eyo. Kati nange nenjagala endowooza z'abantu abamu nzije nzigabane naawe. Abantu abamu bangamba nti segawa abazadde sometimes nabo bakola ebyo ebintu si nti babikola abaana bawulira nga ggwe bw'olowooza naye oluusi ne babikola ku baana baabwe ne mubuuza nti butya. Example ezampeereddwa zaabadde ssatu nti omuntu osobola okuzaala abaana oba baabuwala oba baabulenzi n'obeera n'awusigaala ewaka nti bawusigaala abo ebiseera ebisinga olw'okuba oba omutaddeko amateeka agamukugira okufuluma yeesanga nga omukwano bwe gulinnya akwata oyo omwana wo oba wa myaka 4 oba wa myaka 5 oba wa bulenzi wa buwala najjamu engoye ze zonna n'agamba omwana oyo agende akole ekikolwa ekyo ku bitundu bye ebyekyama era wanaagattako okumutiisatiisa n'amugamba nti toyogeranga kitaawo maama wo tomugambanga kikyekozesa bonaakyogera sijja kuddamu kuwa mmere bonaakyogera nja kukuba. Kati abaana obatiisatiisa n'ebintu bitonotono mwattu nabo ne basirika ate ne bagenda maaso n'okubanga batya. Kati nti bawusigaala abamu
kuchukumi hizo sanga kondoza 0.1 oba ku bantu oba ku bosikala akakadde kamu oyinzo sanga konga bana sinti bonna wabula aba abatone nnyo nti asobola okubeera n'omwana wo n'amukozesa ebikolwa ebitasaanidde kati omwana oyo bwabeera naye n'amulaga nti ekikolwa kineeno bakikola bwe bati omumwago oguteeka waneeno omwana oyo wanaabaako ne gy'afulumye okulaga kiregeeza ajja genda maaso n'okubanga naye bato banne abakozesa ekyo kye baali bamukozesa eri bwe kiba nti eri baali bakimukozesa ate ye agenda kukikozesa banne kubanga ogwo muze n'ewaka waliyo omuntu omukulu akumukozesa bwe kidda kuwa stepmother omukyala mukazi wattu olese omwana ewaka ba stepmother bonna si babi naye waliwo abo ab'emitima egyekko n'alaba omwana wa bbaawe bambi nyina yamuleka ewaka ogenda okwekanga ng'akaana kano bambi taata wako aba agenza okukola n'asigala ewaka babaamu n'ebibeera nga walaba omuntu w'anaakwata paasi n'ajyokya omwana omuto nga onaalaba omuntu w'anaakwata omusulo n'agunywesa omwana omuto nti ne bana abakazi abamu ba stepmother asobola okukwata omwana oyo omuto oba wa myaka 3 oba 4 kyonna neyeyala ku buliri n'ayita omwana oyo n'amugamba jangu okole bw'oti ne bw'oti ebyo gyebiri abantu gye bali ababikola kati nze mba simanyi gw'omuntu omukulu kikyofunamu mba simanyi gw'omuntu omukulu ki kibeera kikutembye okukozesa omwana ekikolwa ekifaananako bwe kityo kale ne weesanga nti abo abaana bwe bafuluma ebweru ate ebikolwa bye bimu kye bamukozesa ku myaka 4 kye bamukozesa ku myaka 3 oba 5 naye agenda tandika okikezesa ne bato banne abasajja era nkubiriza abakazi bonna nti wadde bbaawo omulaba nti ategeera tiwadde bbaawo omulaba nti endowooza ye nungi omuntu asobola okukola ekintu neyekwasa n'agamba nti mbadde sitegeera simanyi kikyambaddeko bakwata abaana abo oli n'akwata omwana omuto n'amuyingiza mu kisenge n'ajjamu engoye ze zonna n'amugamba omanyi kola bw'oti omwana n'akutandika okukola ekikolwa ekibi n'amaliza n'amugamba togamba maama wo oba togamba abantu olumu oyo omuntu omukulu asobola n'okwekaza n'akomawo na ice cream oba omugati oba ekintu kyonna ky'amanyi omwana ky'ayagala n'amugamba jangu okole bw'oti nja kuwa ice cream nja kuwa omugati bambi n'omwana tamanyi nti kyakola kikyamu nti kyakola kibi kati omuntu oyo n'ajjayo ebyamaguzi bye n'abiteeka mu kamwa k'omwana bino ebintu gyebiri bwe kiba nti waliwo abantu poliisi beesobola okukwata negamba nti ono bamukutte ng'asobeza ku mwana ow'emyaka 2 ow'emyaka 3 n'ow'omyezi mutera mubiraba mu mawulire kiregeeza nti omuntu oyo asobola okubanga si gwe mulundi ogusoose okwegeza mu kusobya ku mwana oyo ayinza okubanga yasooka mukozesa kino ekikolwa ekibi nga yasooka gamba waayi kankole kino ndaba tekijja mukosa kankole kino ndaba tebajja kuntegeera ogenda olengera ng'oguzimu gugenda gumwambala era paka bwe yeekakatika obusajja bwe mu bw'omwana omuto ensangi zino waliwo n'abasajja ng'omusajja asobola okwekaza n'akola ebikolwa eby'ensonyi ku mwana omulenzi oba wa myaka 7 oba 8 naye nga ye abikoze kale bwe gamba ensawo weetuuse buli muntu alina kubeera mbega wa munne bwe muba bakuza mwana gwe maama topapa kunoba oluusi onoobola okuba omusajja kkaka omukwano kyokka bw'otuuse okunoba okutta omwana w'emyaka 8 5 omulese ewaka gw'osobodde okwerwanako kati omusajja oyo gw'olekedde omwana bw'anaatabuka omutwe nga bw'okirowooza
tadde kuona omwana omuto n'agezaako omukola ebyo bye yali ng'akola. So njagadde batangaza nti bannange tufeeyo nnyo ate tufube okwegendereza mutule n'abaana otule n'omwana omugambe wemba siriiwo aha anti waakuyisa atya anti olwoba omugamba awusiga akuyisa atya omwana oyo olabe kyakugamba kubeera omwana kiva mu kwogera naye ogenda olengera agamba anti yangamba soogera anti kiki kino nakino nakino nakiri nakiri. So kati ensi gyekoma okubanga egenda wala omuntu amaliriza bwati okukwata essimu ya smartphone n'ayingira ekisenge n'alaba obutambi bw'obuseegu amaliriza okulaba obutambi bw'obuseegu talina ssente zigenda ku luguudo oluusi ne ku luguudo ati ogendayo omukyala ali ku mulimu bw'afuniramu ekirowoozo ekikyamu n'alaba ekikolwa kyalabye mu katambi ak'obuseegu nga kwegamba omwana ono omuto nga talina kyayinza mukolera obwongo bwe ne bugamba osanga kangezeeko kino omwana ono asobola okikola kati gwokanya kwekanga nti abaana tubasanze bakola ebintu ebyensonyi babiyigira wa ani yabibatendeka kumbe sometimes abo benyini benyini abantu abakulu babi bakozesa waliyo abantu abakozesa abaana abato okununa ebitundu byabwe ebyekyama sijja kugamba nti bantu webati oba bantu webati naye nabo gye bali n'osanga omwana ow'obulenzi ng'akulidde wamu ne baganda ab'obuwala akalenzi kali myaka 8 akawala kali mu myaka 4 katandikiriza mpola ogenda olengera ng'omuze gufuluma ennyumba era bw'otula wansi obukangavula nga kakugamba gundi nange yeyangamba gundi nange yeyangamba olwo ekintu kiba kigenda maaso n'okubanga kitambula. So sometimes ebintu ebimu tetujja kugamba nti nno abaana babiyigirira ku baana bannaabwe oba abaana babiyigira ku bazadde baabwe be babeera bakola ne sometimes ate era wali era abasajja abakulu ababeera eyo ng'akimanyi bw'anaakozesa omwana w'omuto public ejja kitegeera hausigaalo ne bamunyiiza n'agamba kale ng'akimanyi bwe nnaakozesa omwana ono bajja kitegeera n'asalawo akole ekikolwa public kyerasobola kumanya nti nno yakikoze ng'asobola n'okukyegaana byebyebintu bye bakola n'akwata akaana akato n'akwata omutwe gwako n'aguteeka mu butundu bye ebyekyama. So njagadde kulambulula kw'eyo ensonga naawe obanga wali okiwuliddeko ku kitundu kyo osobola okitegeera naawe atakiwulirangako ofube okulaba ng'oggula amaaso omanye butya bw'oyinza okikolamu okwewala. Kikulu kya byonna muyige okwogera n'abaana si mu ngeri eyabatiisatiisa oba si mu ngeri eyabayigiriza ebintu eby'ekisirusiru but mubuuzeeko wesiba anti waakuyisa atya kino nakino nakino ne waaba yamutiisatiisa abaana ye muntu gw'osobola okwogera naye n'omanyi oba akulimba oba akugamba mazima n'ozuula ekituufu kale nze sega wa mulishit era mu mboozi eno ate tuliwo okuvumirira bataata oba bamaama oba abantu abakola omulimu ogumu batitwagadde kuleeta ndowooza eva mu bantu ab'enjawulo nzisegabwa mu malishiti.